turabiye ebigo bingi byebagudde ebigo bingi byebagudde nga abala basibiddwa abalala te babasasudde ssente abalala babatutte ebulaaya babalimbye okwetalinga ku bbiiruzi zaabwe olubatuusa ku kisaawe ne beefaako ku bbiiruzi zaabwe so simanyi omuntu to safeguard himself oba herself ng'oli artist ng'obookingiddwa okugenda ebulaaya oteekeddwa kufaayo kumanya professionalism. Professionalism kintu kikulu nnyo. Professionalism otegeeza kimu kubanga yali yali akutegeere. Professionalism kitegeeza kibi ky'ogenda okukola kino okubeera makubwa amatuufu. Oli bakubookinga, let them have MOU. Musaininge ochegede musaininge omanye ABCD kino kolebwa nga tuchikola wano mimi nakugamba ndisoko mpeko deposit yes nawe nosaba receipt okuva kumuyimbi okumanya tino wabubukinze omimi nakugamba bwentuka ku venue oyina okubanga osasudde 100% my fee ochegede kakati bwema musoro bikole ebyo nga nti banaye sasula deposit njisasudde nti tiketi yange eriko return nti njisasudde yiyo kopi yiyo njikopinze nti neetaga security eri mu nsi gye ndaga can you give me a reference nti no weri these things are done ku mails no bw'osaba ebingi tekikulemesa mu omanyi tulinamu kye tuyita show business tulinamu n'okwagala aje yogenda okulambula ebulaaya bwe nsaba ebintu bino byonna ebingi ng'omuyimbi naddala abatatambulangako bebabe basinga okugwa mu incidents zino oba n'abalala abayimbi abatabaakajja tekiremesa kubanga nkola konsati eri tekiremesa mukisa gwange guno ogubadde guzze ŋŋendeke South Africa ŋŋendeke Dubai ŋŋendekata oba ovudde mu professionalism kibakitegeeza ogenze mu bibyo bubanga owaga agenda nga muyimbi genda ng'omuyimbi work permit ebeerewo okyegedde obanga aga agenda kulambula genda nga mulambuzi oleme complaininga nti promota teyakusasudde kubanga mwagenze nga bakyali bino ebintu brands zirina okwawula bino ebintu bw'obanga ogenda nga muyimbi genda nga muyimbi obanga ogenda nga chapiri wa muntu genda kulambula genda nga genda agenzo lambo tuleme kubeera nga tu confusing ebintu bino okyegedde tulina abantu abagenze eyo ng'oli amugambye sigenda kukusasula naye nga yayagala just stamp mu passport ye visa biki biki okyegedde don't complain when things don't go right kubanga kyoba wasazeewo okugenda nga ogenze nga mugenyi okyegedde togezenga a complete artist ogendo performing definitely so waliwo ebintu ebimu nga tu complaining ira bwerere biki ebireetera abaana okugwa nnyo okwagala ennyo ogenda ebulaaya eyo simanyi kiki lwaki abayimbi tebakusasuddeaus gyetokyendiwanakubyeko esho big eye alatira tulinnya ku mintu eyayimbye yayimbye London bwenakuwagamba boy from London zegera nti kikwongerako tulina n'abayimbi baneeno abategeka ebivulu ng'ekivulu kitegese just okwambusa ddaala okyegere nyesa muwendo gwebayu naga kati ssebo ze nyimbira obwa nze ninnya n'ennyonyi n'omubuuza lwaki oyimbira busatu nakuleetera vidiyo nti ekyo kivulugo wakitegeka baali baze kulaba nti nze have numbers okyegere so it is all showbiz mbulira ku kyama as we advise them mbulira ku kyama ekiri mu sente ze Sudan lwaki buli muyimbi agendayo avaayo n'akuwa ka vidiyo nga jjuza sente zijjudde mu buliri bwonna si buli muyimbi nenda twakiraba ku Khalifa twakiraba ku Lydia Jasmine twakirabako ku Jose Chameleon recently wano fake gaza yakikoze bonna basinga bagenzeeyo ndabye footage eyo wa vidiyo nga ali mu buliri nga jjuza sente ku buliri bwonna sente zabudde ziina valio sedeza baagala nnyo bana Uganda ndi music wapfa akola bulungi nnyo ebera excitement and those people give money hey bagabi excitement and those people give money money is money music wapfa akola bulungi nnyo Sudan yao abasajja sebe ndongo yabwe eri mukuterera kuffe ndongo ya Uganda ffe tugizala afa bana Uganda ezi nyingi nnyo ezikibekinze nga zidrafting de kuffe yeah, because in Nigeria nayo ya drafting ina waneno okureachinga heights weri olwaleero
Nalaba njia kutunulida Rwanda. Njia zengazi wanenu. Njia tunulida Rwanda. Yes. Bona batunulide wano. Bachi making za bachi perfecting de wanenu wa producers. Abana wawe wakoze sa. Baji wanenu wakole nyimba. Mchegede. So, zengunga antino mbu. Waruo abantunga batunulide ndongo ya feno. Mu Afrika. Yunga ndesu wakubange kawansi kuchokutana. Yes. Achegede mwusezi kubadi disco. Kubadi music queen. So we just have to be professional. Ba. Not keeping that in. Babuza chakademas one denti. Babuza. Nsi chiji hata genda kweda vila. Kuba pate. Jata ambu demu. For the life career. Jaba deo. Nanunda Uganda. You gotta run for seven to kuba pate. To kuba pate. Wade tuga mekono mimbi. But people having life. Fun. People having fun and they are okay. Tuwe talk about international booking agents. Koshozi ze tugende vula yeyo. Cheta agiso kubanga. Katitutuse time wevafuna. Okwe warobu zivo vubo nanti. Oino kubanga. Oina booking agent ya kusechu walingira. Biogendo kusisinka neri. Definitely. Bulimu imbi yena. Ochegeira. Bulimu imbi yena. Wanawaba imbi bimuleta wanene Uganda. Ochea know they have people that come before. Abaja. Yes. Before yes. The day umimbi ragendo kujia. To make sure wanti. Dala kibichiri in place. Uchegede Olina jana nabira neno wiki na amanya Omeove tugena mula visa Oba tugena kwa latusha. All those things are done. We just have to stop being selfish and plan, be professional. Nga tuina kola vintu. Tulekera woko okugendela kugundi. Tuasoma na yei yangami yangana kuntu alevula. Yes. Nyimbe mu. Aha. Njaka na abantu nga bebe kulu bamisa achabo tagenda bulaya nga takonfami nzebe byonna. In those countries, people have friends. Connect your friend. Go and get your expensive. Connect your friend. I'll re-promote or re-bamanye. Engage by no chikwa samu and so on. So, banga mukwano go avamanye seyo. Ngamanye mchune chino kutambula. Ne protocol. Bichibyo ino itamokutegeka concert seno. Let me talk about the audience. Bwema gende riba na Uganda. Bayimbira bachi. Bayimbira bantu. Bayimbira bafeba wano. Obaba music yonu haba asaze to 11 ya solo kupuli inga bantu benseyo abatali Uganda speaking. Kati go wawano go gamba tiba imbira wawano alieri music haba ya musanzewa. Haba asaze ku social media na atu kayo. Yes. Bafuna mkuba nansi haba kati tukezinga haba gende London. Bafuna mkuba nansi be London ya walala. Yes, jebali. To come and join the concerts. Kari Edwin, gobera waneno. Toina mkuba nojo mina Kenya. Mba mba inayo. Bobera mina Kenya ina chariwe nga ino muimbi ya vawawe. Akira kuba concert waneno towele kela. In case. Katibwe chitwe chibera. Bine bitu ya anja ulo muko. Kwa mpule nja baba jere gambwe, baba gendeli haa, baba imbide laba na Uganda, haa, baba imbide laba na Uganda, senda afunyeza Uganda. Baba afunyezeli. Ocheke dense. Se jogo jogero tulijewe ili, ilio kulengeze muimbi ya tambo, ilio na afurome kuanga. Divera justice zala, onechili chirunji, mbabanga imbide bari, ingabo nato taleba zungu, ocheke langobori ya orimino te walutekila chirunji. Ocheke de. Badea no kuimbida na abedi, na abana Uganda, ilana cho chirunji, mbanga wana ba muwa sendi. Tuina mwaba imbi wano, awa polinga audience, yaba zungu wabo. Nga bwateke ka concert nga mwana wa wano Uganda ngole se bali ababera yo okosa bali vinga yo ababere bungereza tutubale kabo bati wano ku ground mu Uganda ale baba bere bategese bivurubirwa bibaye bapulinza abazungu waru abamu ababa like basebunja abo bado tunulira concert zawe nga zilimu abazungu banji nyo. Nina konsati ya Jamal jendalaba angali yali Denmark yali Sweden nga poli nze konsati ngeri mwa bazungu banji nyonga ato laba Buffalo inga ne music nga kuwechi sawe na imu suzo yolaba zako zeko ati kati ya okenzo yu kati ya umunetede muturu velio. Yes. Ochegede he's cutting across bakami ba cutting across baba ochegede jebadi ya ba cutting across neba imbira abantu wabo ochegede audiences are reserves. Okay. The music relates. No kuyatine chintu chifana na chabali. The more you do something it relates to music waba it also about attracting. Ochegede tusula about attracting kubanga waba chifiri kanga chabwe twabi bana abana ba Masaka Kids in Barcelona. Say chade chidika abantu bazokula mpira bana beka Uganda. They were performing.
dancer akuzo singer, dancer akuzo singer music oba dance is now crossing the line. Abazungu sibazi. Abazungu sibazi. Okay. But creating upgrading is to be finally is they are not dancers. One abada bafe chichiri chenkugambye nti wokole kintu kachiletinga ne chawe. Yes. They don't find it unique. Kali abadansa bafe waneno bazi ne kintu ngale kibalire kifanagana chawe. Kali bali ne batunaga abana bazina utubanyumide nakata they them come to our country. Bazi ne kibala bako. Badansa bafe waneno bongera ku crafty wawe. Nti badansa bazinira mu ngoye njulifu bazinira mu mfufu omuzungu bitabiraba kati alabe bintu bipya yes. Choka fwano muimbi wafwa nena agakola video agakola yalili wine abalili wine agana ya maziga vye mubanga gayike atoru mu bagata ina cheo nyisa chalaga bwa byabwe olumu to perfection inza take ndu kisinga kuba kizibu nakwagala ku kosimisa muntu kintu chakoze uchegede kati omuntu wabanga mukubi wabifanani kizibu nyo mukwefananyi okulaba omuntu akoze ekintu ekisinga ekike. Yes. Obula atunulira nsobi zikirimu zikirimu nagati ikaloyo yalikoze wano bwati ye yalikoze wano bwati uchegede aha nebo banga dachimanyi achi move overwhelming naga wow I wish I could be an artist. That's why you love was arachi kwaitu egomba nyo ngabule bagane radio akube bifanani kutugamba ah sajya imba bulungi kati ne kifananyi akubagola bachanja uro kamiyo ni mukubi wa kifananyi kwa chanja uro kubanga kino kirivinzo chavinzo baina banji abayimbi abayimba naye wakubaga ezika se kirese ne bana abana crossing ogendo kole nyo ba dancers geto kids ne ba masaka kids omuzungu balabo mwana omwana wa geto kids ngazini solo buto ngaluzi na ngagamba mwana achikola atya aje wafe boba ina dance classes bali mukuzina baleti baleti ocheke byabwe kati ko wanonjaga rompe yo omwavu de wanongazi na baleti ye ne baga nti banango yimu muleta tuzini mbaleti ba mwagaza ina sigara ku chafe tuchibaguzeri eh bimu kubintu rachi bakamiyo ni bakuba nyo nti bainanga afrobeat. Yes musaja gamba afrobeat musaja gase chichi na sound yo mu ocheke Irene Namatovu. Yabo wa afrobeat na yola banga. Ngamu wa kati inga. Fasa jojo okudi wea kubilezo. Oshigira. Ipuiporo nga asaja waga mengoma storage. Ngetambula. Kenzo wubuntu wabudi mnyimba ze. Yes. Yes. Chabiting sabari. Oshigira. Tosa kuimba ruzungu ngo imba ruzungu. Kati waga kusinga Chris Brown kuimba ruzungu. Tosa wa musinga. Kati ya kuhuliredi. Era bawulira alaba ogezaako bugeza na tabiwa budde. Ani nawe yangu oyimba ekigambo boy nga awulira ekyogera bwogezi nti boy. So nga njayi muyimbira waneno Oluganda. Oyimba ekigambo oyimba ekigambo bawel nga yakiyita ba. Kategemee musajja ategeeza ki. Okay, so abayimbi mwe nabagala ogende bulaya ensonga tuzibabuulidde please be professional. We wala makomera ag'okubuga ebweru eyo ate obonyebonye imba n'abayimbi bakola stunts ez'amakomera komera abamu nti babakwatidde ebweru eyo manya nti no CV gyogattako gyoteekako statement eyo sabo tegeza ati waliwo yakoze stunt yao. Sija kuchongerako but CV hiyo. Yakategwe munange gwe bakutisa yo fiki gaza. Nakubili. Eh, nebakuta munakubili. Nogera na ku nogera mu sendala. Nogera mu sendala nga wakadda chakabi. Eh, tukutubide ko nyo fiki gaza kulika yo namlabye yakugeze na akola ne wumura. Kulike komera msajja wango. Eh, kulike komera. Ii twale twera likiride ti omwana watu. Newe bale kubirwa nako namulabye ku embassy ya Uganda eri nga asire yinga nabaye nagende Sudani atambudde bambi katumusabire. Thank you so much Busasa Media Kochari Edric Omachinara ne Brandon Shaf Maninga Mgongo bwetu tutambuza echinchino mpolampola tongere kuba welcoming. Keep viewing, keep sharing, keep liking and commenting. Mutuwe comment za mwene vye mwaka na tuogeru kwa soro bitekawa wansi. Tubuza kubantu abali mu Europe, tuwa tumideko nyo, abe Canada, Bungereza, abali mu Dubai ya UAE, abali mu Scandinavia countries, autubabuzi za konyo, abe mwako DSS ingo tulabao. Nene, nabale
South Africa tuba tumide konyo chaka ndio sinzira okuja ko ngaro kyo sembya yo njaga kuta ah twaga kubera ngati tubebaza bwebaza kubera nga every single day mukipinga ku social media akuya ngati mfrongi songa ngo bezibazitambula obulunyo nyinyi dala we share with you our different views yes ne mufuna mu gwe nolonda mu chicho twala ekirano kitulekera na fe tubiranga tuchifuna muko yes wanzwa sababu abasalambu video bafe temukwekanya te lower third za fe muzirekeo le advertisers come on board ekintulenga kitambo namwa bayine ndowoza mwanga lya babereyo ngalaba ye yali badatula wanunga ina opinions na yeza ina zireke mu comment section nazo zijabazi tutoka ko thank you so much ciao ciao.